abantu ab'enjawulo beekokkodde enguudo embi ne basaba omubaka w'ekitundu muwaddanku nnyingi okubadduukirira mu kulima enguudo zino. Abantu ab'enjawulo mubadde ne Kalidi Simba munnabyanjigiriza wamu n'abaana ba Kasangat High School nabo beetabye mu kulongoosa. Mutuba gumuno bati Kigonya omwami w'eggombolola ya Nangabo Kyadondo naye abaddeyo era n'asaba abantu okugenda maaso n'okulongoosa. Abantu okola bulungi Bwansi kye kimu ku bintu ebibakakatako ng'abantu era tusitukubiriza abantu bonna abantu b'omulusanja n'abantu b'ensi eno Uganda okubeera ab'obuvunaanyizibwa mu bintu byonna naddala ebya bulungi Bwansi basobole okwekuma nga balamu baleme kwesula eyo gwa naggamba. Mu bufu bwe bumu n'abantu ba Kabaka okuva mu ggombolola ya Mituba esatu Champsi ne Ssettundutundu Ntenjeru na Mafumbi mu ssaza ly'e Kyaggwe babadde mu kwetaba mu kulongoosa n'ekigendererwa eky'okutumbulamu obuyonjo mu bitundu byabwe era ng'ono agendereddwamu okujja kuzaama enfuga ga Buganda ag'emyaka 60. Mu kukola bulungi Bwansono yeetabiddwamu abantu ba bulijjo wamu n'abayizi b'amasomero abadde bakulembeddwamu abayizi ba Muza High School nga liri n'essomero lya musajja wa Kabaka Ssaababendobendo omukungu Wilson Mukiibi Muzzanganda. Ayambako n'oziyiza endwadde ez'enjawulo ezinza ova mu bino ebisasiro okugeza nga kolera n'ebirwadde ebirala ebifaananyizaako ng'ebyo. Noolwekyo kubiriza abavubuka bonna bonna mu Uganda ne Uganda yonna benyikire mu kukola bulungi Bwansi. Oweekitiibwa Anne Kiggundu Namayanja nga mubaka w'abavubuka mu lukiiko lwa Buganda bw'abadde ayogerako eri abantu abeetabye mu bulungi Bwansi abategeezezza nti essira bagenda kuliteeka nnyo ku baana abato abasobola okunnyikiza enjiri y'okutumbula bulungi Bwansi mu bitundu byabwe. Amataba mangi nnyo gatandise okujja kubanga tukoze bubi nnyo. Tusudde obucupa ebibeera tubisudde buli wamu tutemye emiti nga twagala kwokya bbulooka nga twagala na kutunda nku ekibi akabi akajja nti ensi egenda kwonooneka kati tuzze wansi mu baana mmwe abato mukule nga mumanyi nti tulina okusimba emiti tulina okulekera okusuulasuula ebisasiro noonywa soda n'osuula akacupa tulina okulaba nga tusimba emiti tulina okulaba nga tukuuma ekyalo kyaffe n'abatwetoolodde bonna nga bayonjo. Ye omukulu w'essomero lino Harriet Tusiime asabye abayizi okulaba nga batumbula obuyonjo ne mu bitundu byabwe gye babeera. Ssaabasajja Kabaka nga twetegekera ameefuga ga Buganda era twebaza nnyo Kabaka olw'okuteekako enteekateeka eno ennungi nti abamu mu kifo ky'okugenda okulya emmere okukola buli kimu tusube nga tuyonja ebitundu ebitweteoleddeko naffe abamu za high school ne tusalamu tuveeyo tugende mu kitundu kyaffe ekituliraanyeeko tusobole okuyonja ekyalo n'abaana baffe bakule nga bamanyi nti omuntu abeera mu kifo ekiyonjo era omuntu mwennyini yalina okweyubula ayeje mu bukyafu sizo sikutuma kubanga abaana b'ennaku z'abasinga bamanyi bakozi naye omwana bw'amanya nti nkwata olweyo n'ennyonja tekijja babeera kizibu tuteekateeka emisingi gino emito gikule mu Uganda yaffe nga gisobola okuyimirizaako n'abalala. Kinajjukirwa nti emikolo emikulu egy'oku ntikko egy'okukola bulungi Bwansi ow'omuggundu mu Buganda gyakubeerawo ku lunaku olw'enkya mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka erya Kyaddondo ebwoyogerere ku kereziya ya Our Lady of Consolata.